Echa Norbert Mao okwata DP bukoloko najitwalya na chemali Yoweri Kaguta Museveni chikuzayo kuchenayogera kema bega abana DP kakongolio ne bampalalira nabagamba ti NRM bwewa bwakabaka bwa Buganda DP eba radio chabasa oba jemuita CBS nti CBS reportinga mubwakabaka bwa Buganda kubeli anda obwakabaka bwa Buganda kakati ne Democratic Party yatuka time nga Museveni atiwandi eranga reportinga uwe eranga nabagamba Museveni lunaku lumu aliba mu Museveni House mwejemita State House Norbert Mao amuzinduka kumacha ngatana naba na maso amugambe mukama wangi yino njiresi bukolokolo mission jewantuma ewete era karadio lwalero Norbert Mao alinganga mbega wa Amerika gwe batuma mu Russia ntigendo tubegiri mbega wa Amerika gwe bakutuma mu Russia ntigendo tubegiri mission yorugwa obolina okuddayo ewamwe kalani ne Norbert Mao azeyo ewabwe omuganda agamba kyamaziga kulukutira jegali gakulukutide kakati Norbert Mao okuve na teri chinegeza yali abaddeyo kubanga abantu balina kuva mu busamize nga bagenda mu bulokoli sasi kuva mu bulokoli nga bagenda mu busamize kakati yenava mu opposition nagenda mu NRM chinegeza yali abaddeyo ko era ebbanga lino lyonna babaddenga bawuliziganya bulungi DP ebadde yasigaza linnya ng'essaawa ya Queen naye yonna chemali Yoweri Kaguta Museveni abadde yagikubadda ekigo era ng'agipula dde omulambo ogulindiridde okuziika ne wabaawo enswera ezitali nsiru nga mu bano mwe muli Honorable Betty Nambose ow'ekitiibwa Medali Lubega Sseggona ow'ekitiibwa Magayasi Mpuuga Paul Tamaguzi Simakula mbageresezanga enswera kubanga yo DP mulambo ne zigamba lazima ffe sibagenda kutuziika na mulambo bwe bayita DP era bo mu magezi amangi ne bakibuukamu kubanga baakiraba nti DP yawabadda abasawo ebiseera ebisinga bagenda okulangirira omulwadde abadde mu ICU nti yafa nga yafa dda naye nga bo bakimanyi kalani nga bo abaali abasawo ba DP baali bakimanya dda nti DP Mao ng'akolagana ne Museveni yakitigumbula dda wakati olwaleero toyinza kkeera kumakya n'ogamba nti obadde opposition ng'era olwanyisa Museveni era nga tokkiriziganya na Museveni olwaleero ng'okutta DP bukolokolo okugenda mu alliance ne NRM government kibanga omukama Katonda bwanakeera kumakya n'agamba nti bannange tussa omukago ne sitaani kati tukolera wamu omukama Katonda asobola okutta omukago ne sitaani bakolere wamu omukama Katonda asobola okutta omukago ne sitaani taaka tukwataganye okuva n'olwaleero nze ne sitaani tuli bumu era bw'ogenda mu ssabo oba olabye nze Katonda ayine bwajja mu kkanisa oba olabye sitaani okuva n'olwaleero tuli bumu okuva n'olwaleero tussa kimu aseriti tekisoboka Norbert Mao yali wa NRM eyajja okusanyawo DP ng'ekibiina ekyali kwalali kubanga kyekibiina ekyasooka okuvuganya Museveni ebutuufu bwe yalabanga kyamaanyi nnyo n'abakaawo bwe kibiina kye yateekawo gye buvuddeko mu Ssemanyanga bakiyita DFCU ntegeerekese kalani DFCU bwe yamala okunaku ya DP ne DFCU n'endakuwa n'alabanga DP egenda kufuna amaanyi kumbe mukama Katonda ayina omulasi gwali mu ssala k'enviiri gwali mu kuzzaayo mu ssasa gwali mu kuzzaayo mu bajjiro gwali mu kuwoola amugambye yambala kuba ye mukama Katonda tulaba yalaba dda tekugala Bobi Wine yambala kankuteeketeeke kankusize mu ssasa kankuwundewunde ojjozoganya abasajja nzeyekulira itongwa.